Aketa loka kedera kasibia kuluchiko reguwa ngolukulu nga wakaba simbula no kwete kekelo ulutula regulu oro kuba onga abiri munano kutoka nga satu mukaunda ground scene. Mubasoso kweso gabas za parliament kubadeka wakabali kuludolu vuganya government wadenga kuliro uludolu vuganya Joel Senyonyi yali yalangirira nga wibagendo kwesa mbentu ulazinom. Muna chibina cha FDC ero mubaka wa rubabo county elkungili na manya naboth mubaka wa Entebbe municipality Mike Kakembombo tekamwa na bote balutumide mwana sija kuwakanya buli kimwe kinabera ku floor ya parliament toro kuba ndi wa opposition nde nchikirira abantu beru babo be bantu ebye banakole guru biinzo ku okubanga bi affecting aberu babo so no recho nze njagenda ne Masaka uya natuka njagenda ne Mbarara njagenda kumanga kati si nachenta sa nebwe naba sigenze zino esente tezija kudda bogamba nti tulemo gendo ro kuba opposition lead of opposition ya gambye te tugenda bwikina aba buli kimwe kinasaliwa mu parliament bali ne batusinga tukireke taba mu buzibu akigana tugenda guru mboli yao nga yalabye mu buzibu yandi bado bayita ababaka abaka n'abanyonyola embere yo kulowoza nti gojja kubera mu kisenge kyo webake oloreza ababaka kino kya bulabe obango tano ko kubantu oloreza ombaka wa parliament gubaita na honorable irinya ya honorable nga goya galo mu oloreza itegeza tasana na kuba mu kizimbe kino yo gubategerera hacho kugenda gute kiri mu sitani wanga twali teka ligenda kungamba ateligenda kwa nobuzibu wanga bamupura babadira nalawese wabo bakuwadde serezo mu musoro atene utagenda obofuse mubbi omubaka wa Badeg Laib Division Mugulu City omugenda okutuzibwa olutula luno ategezeza nti bingi bye balusuubiramu. And I can authoritatively say that Gulu is set for the regional parliamentary sitting. So this to us is an opportunity to give a deeper focus on Northern Uganda. But the other thing is that it's also an opportunity to have parliament closer to the people. Abakaba NRM okuli Stephen Kangwaje owa Rukanga constituency Singiro asabapo owa Chaka North Echegegwa n'abalala nabo boogedde ku birungi by'olutuula luno. Eri ku bantu ab'omu region eye Northern ekyo kyo tujja kufuna omukisa okulaba nti ebizibu ebiri eyo bye tusinga okugenda kutunulako okulaba kiki government kyeyina okukola ate ffe nga parliament kiki kye tusobola okuyambako. N'olwekyo nze sikkiriziganya n'abo bagamba ti parliament eyina okuba station ndi wano e Kampala ate ekisooka kati ate ababaka abasinga aba bava mu Northern Region nga basobola okutravelinga ne bajja ne batuuka wano mu Kampala ne beebaka ne balya ne bakiikirira abantu baabwe kati nze okuva ekyegeegwa ekyaka ne ngamba kati kaninye parliamentary bus ngende guru tumwende mu parliament ekyo kijja kochi omubako ganti tosobola nti bwokiikirira eguru ebiteeso by'abantu bekyegegwa tebituuke tujja kubawo ekiseera batubuulire bibakwatako nnyo ate nga abannayuganda ddala nga abakulembeze twagala okutunulira ddala mu bulungi ensonga z'abantu baffe. Sentebe w'akakiiko k'ebyokuzimba kiyite Physical Infrastructure Dan Kimosho ategeezezza nti bingi bye balondodde mu by'enguudo eggaali y'omukka entindo n'ebirala bye bagenda okuwaka alipoota mu lutuula luno. Obudde obwo bujja bayamba okuggyayo ebikinyusi ku nsonga zaabwe nga gavumenti bw'eba epulaninga mu bajeti eziddako ng'ensonga zaabwe ezo ze banaaba bajjeyo oba nga tujjeyo kaakati ng'eziteeka nnyo ku mwanjo. N'olwekyo nze ndaba bafunye omukisa, president ajja kubeerawo, speaker ajja kubeerawo, baminista bonna. Okusinziira ku programu y'olunaku olw'enkya, speaker wa parliament Anita Annette Among wakukyalako mu Omoro gye baziika eyali speaker gwe yaddira mu bigere omugenzi Jacob Lokoli Olanya okugulawo olusiisira lw'ebyobulamu n'okuwaayo ebikozesebwa ku Peace Primary School ne Gulu Prisons Primary School. Omumyuka we Thomas Tayebwa wakusimba emiti mu bitundu eby'enjawulo okusisinkana abavuzi ba bodaboda n'abakozi b'obutale. Omukulembeze w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni Buhabura wakwogerako mu lutuula luno ku Rokunanga 29. Bya Muhammad Wamala ne Eric Sebalamu, Russell TV, Omunyo.